Amen. Nebaza Mukama kumye bazadde bange kumye baganda bange nange nawa gwani oviiriddeko owa mukadde maama amanya gange nze mwagale Charlie Elizabeth tukwagale bwagazi kale viiridde mperewe nebaza Mukama Muchanga ntandika osoma P7 mama wange tasasuddeyo kuba tata wange tawadde yadde school fees. Kuira Yesu igaliza mwana gwali wano nga bagoba lulikadde ne Mukama akikoleko ku sayidi yo. Nagitudde era nkiwa ebibuuzo bwe binaddira nja kuba nkoze bulungi. Kuira Yesu waffe igaliza waggulu welindako maama wo tebagobye ku school fees yadde taata wo mubanja sere mukikola mutya kale nno nandyagadde wakikola otya wasaba salaki nagamba Mukama nabwe ngenda okutula P7 nsaba abazadde bange balina okukwatako kwata omuzindaalo ogwo soka sabirina abo abaana abali awo bagamba bayinza owesaala balemi bulemi kutegeera nze mbagamba wano musabe ne bibalema basabire buli kaana akali wano oyogere ebigambo kuba kati gwa amafuta ogayina yes basabire ekyo kigwe ove wano kati buli mwana ali wano weewombe fukamira ne wansi ku ttaka ng'osoma fukamira wansi otapinga amafuta I'm so seriously awulira ng'okyagala fukamira wansi bagenda kusabira sana bw'oba tokyagala sigalayo waggulu yo kubanga bayina egamba nti ali ekakkanya ali mukolaki ate ali egulumiza bali mukola batya tagenda noonya mafuta ate omuyagala nenako byonna bibeere kukusya wamma kati abo basabiri buli mwana yenayina ali wano akyasoma kusaba omuweerere tewabawo omuzadde we yenayina akwata ku kikumi kyonna kyonna nti namusasulire paka lwe bali baliriza okusoma kunya Yesu Muziri. Amina. Kuile swaffe igalizaago kati esala nze sigiddamu dene muzadde gwali wandikubye engalo singa obadde na muzadde mugezi nnyo obadde okwata ekinusu ng'atagenderedde n'okisiga mwana we n'ogamba Mukama kati nze mpeeredde abange kiwedde esala babbanzibe bwe temubitegeera musajja abuulira enjiri essaawa nnamba n'avaawo ng'ennyota emuluma ng'olina omutwalo musimba 10 ogee Mukama ennyota egisasudde era eyange ey'obwavu ekomyawo mwe muli kusaba Mukama ipa Yesu bwe yalaba ng'abantu enjala ebaluma n'ababuuza muyina ki tulina ebyennyanja bimeka mubireeta n'akola atya gwewanika mikono mikalu ntiteekamu bayibuli muzibuuzika buwuuzisi wamma omulala